abakala barungi imbala misizako mwina kamanyere topozi nze Kojja Bashir kabulijjo olwaleero ndi kutale nze kubanogera ku ddagala atera mbalagirireko ndiko ne ku ddagala ki eryoyinza okweyamba okwetaasa ng'oli eyo nga tonajja gye tuli kakati ebiseera ebisinga ebimu ekitulemesa okulagirira ku ddagala abantu abamu be batumalamu amaanyi bw'oba oli mukulagira eddagala tapaying attention kati kyatategedde ate akuba essimu oli mu kukola ku bantu abazze okwejjanjaba nakubira Kojja mbadde nkubuuza eddagala lyewalagirira bw'oba tosobodde kutegeera ddagala lino mukadde kano nga ndi mukuli kunnyonnyola nkwegeridde kyesonyiwe tokuba essimu ng'olibuuza kuba essimu ng'ate ogula liwedde wakubanga waliwo eriwutabule tulina ebyogo bya mirundi esatu olwo ekyogo ekikujjako agasira lyamalo gefiti n'obujja n'obukyayi eddogo eddya esindiikiriza eribuuke ne tuba n'ekyogo ekibbulula emikisa gyo egibadde gyasiranyizibwa ne gidda bupya era ne tuba n'ekyogo ekyokusatu ekirasa emikisa gyo nga ne weekweka mu ttoyi emikisa gyo kunoonya kakati gwe atasobodde kubanga ofuna access ku ddagala nga lino lingenda okunnyonnyola lino ojja kubanga ojja ogula eddagala eddala lye tutabulidde eddala nga lirimu bino n'ebirala bingi bijitirivu katwalira ngenda kusooka mbanyonnyoleko ku ddagala lino lya mirundi ebiri lino baliyita akafuga nkande kansubira abangi abasinga mu kamanyi nga nakafuga nkande akafuga nkande kano kalina emigaso mingi kalimu ebyama bijitirivu nnyo osobola okukakozesa okwefuga omwagalwa wo oga mukazi gwe nkwefuze oli wange musajja gwe nkwefuze oli wange kana akafuga nkade songa atera muri eddagala osobola okeyambisa okuvumula ekibobe omwana tagwa ko minyira okokya n'omunonisaako n'omuteekako ne mu nnyindo ajja kukoma okukulukuta eminyira gye gitaggwaamu kalina ebyama bijitirivu akafuga nkande kano gwatasobodde kategeera akatakamanyi tonkubira simu ng'okambuuza nkubira essimu ng'ogula byogo bya mirundi esatu ebyogo biba bya mitwalo 15 buli kyogo kiba kya mitwalo 5 gwakategedde genda okeeyambise ontegedde bulungi kakati ne tubaawo ne kano kano kawotoseotoseemu nekaswe kameramani wange asobola okuba ng'akalaba bulungi ya kano bakaita kajiri kano kajiri tumanyo ganti anzijire mu mukwano n'ensimbi ekyo bakyala batengo kyagala n'abavubuka abalina bishuga mami byabwe nti njagala ki baby sweet heart kyange kizijire mu mukwano n'ensimbi kekano ke kajiri keka kikola omuntu n'akujjira mu mukwano n'akujjira ne mu nsimbi omukwano akuwa muyitirivu ate n'ensimbi kajiri bw'oto kamanyi jangu ogule ebyogo ebitabulire ddala gambye tuba n'ekyogo ekikujja kaga sidani amalogo efitina obujja obukyayi eddogedde esindiikirize eribuuke n'ebirala bingi kano akajiri bw'oba nga tokategedde ya katweyongereyo tubenga tugenda mbalaga eddagala ery'enjawulo lye tujja nga tunoga lye tujja eno gye tujja eddagala kakati abantu bangi nnyo balina ebizibu mu maka balina ebizibu ku mirimu gye bakolera naye omuntu n'abeerayo ne yeetuulako saagala weetuuleko omuntu ku nsi kuno katonda yakutonda obeere bulungi lwaki toli bulungi waliwo ensonga lwaki toli bulungi waliwo ensonga lwaki toli bulungi ensonga ekuleetera okuba nga toli bulungi kati waliwo kye tuyita ekisirani mu mukisa abantu bangi mulina ekisirani nga kyekwese mu mikisa gyammwe ekisirani kyekweka kitya mu mukisa gwo ojja n'obeera awo ng'olabika nga ali obulungi olabika nga agenda okuwangula ebintu biba ngaebitirira ne bidda emabega oba ng'afuna ssente ogenda okulaba nga mu butuufu ate ezeesibwa mulundi gumu nezeobadde okozewo n'omala zimalawo then olyoka ofuna ekirala ekibaite ekiseera ne mukisa ekiseera ne mukisa ekyo nno kibi kubanga kikulemesa okwerwanako okwetaasa kubanga olabika nga nti naye ndowooza bya mukama nkyanja kutereera kumbe kagenderere ng'omukadde akogga atamanyi lugero olwo kagenderere ng'omukadde akogga omukadde bw'aba atandiikiriza okukogga asooka n'akuba amagumba munaga ati naye ndowooza nfunye bufunyi kasujja nja kuddamu ng'ejje kumbe wa kagenderere tagenda kuddamu kukola ki
tagenda kuddamu kugejja olwatandise okukogga. Kakati n'abakyala n'abantu bangi nnyo batandika okubanga ekiseera kiri emikisa gyabwe ne beegayaalirira, kumbe kigenda kugenda mu maaso nga kimumalawo. Si kirungi kwetuulako. Katonda teyakuteeka ku nsi kuno obonebone, yakuteeka ku nsi eno wakula olina ky'oyagala okubeera. Ekyo kipulani gye wali oyagala okubeera, gye wali olina mu mutwe, Katonda yagikuteekamu. Lwaki tetuukirira? Lwaki gwe banno bali bulungi, gwe lwaki oli bubi? Teweefuulako. Akati nno gwe oyagala okwetaasa, jangu ebwayise, nsingana ebwayise ku kikuba akeedi. Ebwayise atamanyiwo mu Kampala linnya Kawempe, Kawempe bwayise Kawempe. Bagambe bakugiramu ku Tasiki supermarket. Ku Tasiki supermarket waliwo ekizimbe kiriraanye ku Tasiki, bakiyita kikuba akeedi. Ya walampa amadaala, obudaala obwo olinnye waggulu ku rumu B3. Ojje ebyakabi byonna weebiri. Tuba n'eddagala lya kabotongo, erya athima, sukaali, abamulumizi bw'amagumba, tuba n'eddagala liyitirivu. Abalina agazibwa agaseno, olwaleero ndi ku mukisa. Lwaki tofuna? Lwaki ssente tezikwalira? Lwaki gwe bugwogaanwa abakazi bonna? Lwaki gw'odiba abakazi banno babakwana gwe tebakukwana? Ekyo kirwadde ky'amaanyi. Ekyo kirwadde ky'amaanyi. Kakati njagala balagako kati guno muti ani agumanyi? Guno muti, guno muti baguyita omwolola. Mulungi nnyo mu kyogero ky'abaana abo abakuba ennoga abalina ebisente biwobyo. Kino guno gwe otema bibajjo, bw'otema ebibajjo n'obiteeka n'obifumba ne bijja bulungi nnyo, ne bijja nnyo n'obifumba nnyo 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 nnyo, osobola okwongeramuko ku bintu ebiralalala ng'omugavu. Naye guno guyamba kukola sikini eri omwana gwe baguteredde mu kyogero. Omwana lukabotongo botongo olwo lusobola okuwonera mu kyogero. Olwaliro mbagambye ndi ku ttale, ndi mbanogera ddagala. Nga we mbabuulira kirungi onoonye omukisa. Lwaki toli bulungi? Lwaki buli ky'okola kigaana? Kibi nnyo okuba n'ekisani nga kyekwese mu mukisa, kubanga olowooza nti nkye bijja tterera, kumbe tebigenda kutereera. Embeera esobola okukyuka oba weerwanyeeko. Kakati nono tumba n'eddagala lya mirundi ebiri, ebyogomba na bya mirundi ebiri mu ngeri bbiri. Kale ŋŋambe nti edda ebyogomba bigaba mu ngaba za mirundi ebiri. Waliwo oyo ali ajja okujja ng'oredde ayagala ddagala eryo eririwo. Ekyogero ekyo ekiriwo olwedde ekyosisinkanye nga kyakolwa dda weekiri. Ekyo ekyogo ebyogo biba bisatu, buli kyogo kiba kya 5,500. Kyosisinkanye naba yagala nti nze Kojja njagala onnogere ekyogo ekyange, ŋŋendera ku ttale onnogere ekyogo ekyange. Ekyo bbeeyi eba yakuteesa naye nga tutandike ku 3,000 n'okwambuka waggulu. Kisinziira maanyi ga kyogero kigoge gayagala. Akaseeta kukosasula ke kampa amaanyi. Mukama Katonda n'anteekako amaanyi okugenda okunogera ekyogo ekigenda okujjira ddala ddala mu ntata, ekigenda okujja ebuziba. Obeere Ssaabasinga, obeere Nnaabasinga, asinga bonna. Kisoboka ezimmotoka z'olaba ez'ebbeeyi banno ze bavuga senti nno bwe bazitonderwa bokka, naawe okisobola. Amayumba g'olaba banno basitula, naawe osobola okugabeera. Bw'oba ng'okyegomba mu mutima, ng'okikkiriza, ng'okyagala, osobola okibeera. Lwaki tokiri? Ebintu bingi nnyo ebitutuukako ebitulemesa okufuba obulungi. Tujja tukula tuyita mu ntalo ez'amaanyi. Baniba ng'eruusi tetukolagana nabo, baniba nga baali bavundu ba mitima be baakusiraanya. Tukula ne ba stepmother. Stepmother n'abanga yakusuubira okuba ng'ogenda kusika n'akukola ebyambyone n'akusiraanya. Olikuze na stepmother abaana be beyazaala tebalina kabina, gwe olina akabina. Stepmother n'akusiraanya ebula akalaba. Kati kyangu ofuna eddagala ebyo byonna bikuggweko. Tubeera tulwanira abakazi, tulwanira abasajja. Gundi aga nti omusajja wange, n'oli agasise nti omusajja yasooka kukwananze.
wakati mukulwanira abasajja olutalo lwemulwana awo okakana nga buli omwasiranyiza munne emikisa kye kigenda kuddamu kuba gyekimu jangu ogishapping ogiza obujja tewetuulako jangu nsiŋana ebwayise ku kikuba akeedi tebwayise okulya na tasiki supermarket atamanyi ngaawa ova mu tawuni nga wakava mu ttaawo waliwo ekizimbe jakiraba kiriko nti tasiki supermarket kati kuliko ekizimbe ekirala ekiriranye kiriko nti kikuba akeedi kikuba akeedi eyo walampa amadaala waggulu ku rumu B3 ojje weekoleko ojje weetaase ebyakabi byonna ojja bisisinkana mbagambye tuba n'ekyogo ekijjako agasiraani amalogo efitina obujja obukyayi eddogedde esindiikirize eribuuke agaasa ag'ensaalwa simanyi baali kutega mu ttalo simanyi baali kutega mu mmere ebyo byonna nedda ekyogo ekisooka ekyo bw'okinaaba gambye tulikigaba bya mirundi ebiri waliwo ekyogo ekyo kyosisinkanye nga olredi kiri redi made weekiri ekyo ekyogo kiba kya 5 newaba wagamba nti kojja mbonyebonye njagala nve mu nnaku eno obutagikola ki obutagiddamu njagala ngendere ku ttalo nogere ekyogo ekyange ekyo sente ziba zakuteesa naye nga ekitini nnyo tutandikira 3 nzigamba tuleme kwezo oba nnyo jje nga ebyansaliraako ewange sikolagana nabyo olw'ensonga kigamba osaliraako kye kikyalulemeza eggwanga lyaffe Uganda okulemera mu bufere ja kyekinjogeza bbeeyi ojje ng'okimanyi kubanga lino kati olaba buno obudde bwe mpaddeyo bangi bakuba amasimu sobola bali siivinga bangi bali ki obudde bwe mpaddeyo buba bunene nnyo nigye tujja eddagala eddagala kati bagenze ensi ekuze bagenze balimaalima basaanyaawo era singa kamera maani asobola okubalagawo eriwo yonaolaba mayumba naye awo wonawona twanogangayo ddagala laba kamera maani njagala osembera abantu obalagire eddala eyoyonayona twanogangayo ddagala naye kakati laba ekiriyo mayumba kakati gwogamenti eddagala oliseera ekitaliko supermarket togenda desuvula wano tije nalisubudde nkuseere lwaki oŋŋamba nti mba nkuseera okiraba ago gonna mayumba ningeyonayonana twanogangayo ddagala okiraba so teekamu sente kola sente weeyagale teekamu sente ofune sente ensi kati yaobula kati buli kimu kyakugula emikisa gyakugula emirembe gyakugula emirimu gyakugula otidde okuteekamu sente oyagala bya layisi egenda mubali eri akulungira eddagala eritatuukanye kubanga oyagala ddagala lya 10, 13, 15 naye era embeera yagogenda okuwangalyamu egenda kuba ya 15 niwe obanga oyagala eddagala erigenda okukuyamba erikujje mu mbeera mwoli ebya ddala oyimukodde mu mbeera eyeeyagaza olina okuteekamu sente kakati waliwo basawo bannange entabula gye batabulamu eddagala kati neebaletera okubanga onabye eddagala naye ngaate erigenda kukola ki kufuuka kisiraani gy'oli okitegeera bannange ono bamuyita magunda bannange magunda ono notalabika magunda ono bw'oba omugyeko omulandira gugaba obugagga ogo magunda ono nga wawulira nti magunda agundiza sente mu nsawo yo ne zigundiira oyo magunda bwe tuba nga mukutabulidde bulungi nga gwotobosa akasenteko bulungi nnyo magunda ono akasenteko kootodde kasobola okuba nga kakutuusa mu bugagga buli obugundiivu ono magunda madde ndudde n'omulaba talabika se okitegeera kakati waliwo bannaffe nga eddagala kituufu balimanyi si buli amanyi eddagala nti ajja kunogera eddagala ofune ajja kunogera eddagala otereere oba ate omulala nti yandikunogera ku ddagala eryokuwonya endwadde n'owona naye ate waliwo eddagala akunogera eddagala ly'omukisa liba lyetaaga kwetegereza ani agenda okunogera eddagala ly'omukisa bantu bangi nnyo tebamanyi entabula ya ddagala eddagala lino lyogera kankuwa ekyokulabirako kayaayaana buli omu amumanyi bw'okwata kayaayaana n'omugatta wamu n'omwetango oba okoze bbomu y'okusanyawo obulamu bwo butya kayaayaana gambye ategeeza kuyaayaanibwa
omweta ogutangira kati eddagala lino buli lw'oligatta ne linnaalyo lyogera era ne likola ekintu n'oba tosabye n'oba tolamiriza n'oba tokoze eki eddagala lyo katonda kyaliteekamu kwa kyaliteekeddwa okukola bw'olina balikikolerawo otomatikali nga lisinzira okusinzira ku ntabula gye mwalitabuddemu buddira kayayaana n'omugatta n'omwetango ebyo bikolo binantagattwa kati basawo bannanga abasinga tebabimanyi n'owooza ntambudde nabi abasawo baafuuka babbi nedda gweyagala ebya layisi n'ogenda kuba layisi bw'oliba oyagala otterera olijja gye tuli kayayaana omugatto te n'omwetango imagine omwetango gupa gutangira biki gutangira bizibu gutangira biki kati omugase ne kayayaana kitegeeza waliwo eddagala eribatagatta kitegeeza owetangidde otangidde okuyaayaanirwa ebirungi otangidde okuyaayaanirwa emmere otangidde okuyaayaanirwa ensimbi otangidde okuyaayaanirwa abagagga weetangidde buli kirungi kyonna ekibadde kigenda okujja nga kikuyaayaanira babiranga n'okubiranga ku mamotoka mujje tubakoledde ebyogero ekyogero omuli kayaayaana ebbombo omwetango akambula byonna mu kyogo kimu kakale buli awulidde kawulidde kyovulaba ebyo bitulemesa n'abamu okukola kyokulagirira eddagala nti bwolagira eddagala oli nga gamba nanoonya omulimu ate bagamba obusawo bulimu sente nange kakati ono omusawo yaliwo yalagiridde akantu kano kakati nina eddagala lyomukisa oli atandika kutunda eddagala lya mukisa olw'okubanga yawulidde nga balagirira kati oli nagamba nti gwe eddagala oliseera ye gundi taseera ddagala nti yaliyigirawa balega nti yayigira kuffe bino byetwogera kati naye omugeze ku nze ebyalayisi okwagala ebyalayisi kyekisudde abasinga nemwonona sente empitirivu naye nga tofunyeemu okitegeera akati labayo kino ekikolo kino settaba ono bamuyita settaba n'omuwulira nti settaba ono settaba settaba sa settaba atabya buli kimu nekifuuka kisajja ekibadde kiyimunguba ekifuuka kisajja kino ekirala muyige okulemera ku basawo waliwo okuba nti omusawo gwokenzeko mutuufu naye omupakukiddeko omusawo anakkolako mukoleko omukwano ng'omuwawawa ebirabo na biki byonna kubanga agenda kutereeza obulamu bwo omusawo bwakufunako omukwano tuli bazibu bakugulwako mikwano kimanyi tikuba tuba bize tuba n'abantu bangi era okukulondamu gwe nkutegeerera nkufuula mukwano gwange tekiba kyangu naye ekikole bwobanga oyagala okukyusa obulamu bwo omusawo oyo bwonna amufuula omukwano gwo then teweeganya mu kutoola ssente zimuwe mugambe naye njagala n'abekikolo ku kikolo gwe bugeetayo buli kikolo kyomanyi nti njagala mbeera bweti ne bweti kubanga buli mbeera yonna katonda giteekako eddagala buli kizibu omuntu obanga oli munozi wa ddagala mutuufu omuntu atandika okunyonyola tinna ekizibu ekirirekiri buli kizibu omuntu kyayogerako kiba kikolo kya ddagala oba okiraba wano era okiraba wano ku screen y'obujjanjabi n'omanya nti okay nti njagala bizinesi gyenkola bwe nti entabire buli kyenkola kitabe butabi settaba ono gwe bayise settaba tuli ku ttale kano kakomokomo kano kawonya embuto eziruma abagenda mu piriyodi nga balumizibwa kano kalungi nnyo kawonya enjoka zonna katereeza mu lubuto kalungi akategedde tonkubira simu ng'okambuuza bwoba tokategedde wano kati kuba simu ng'ogula ddagala kuba lyonna tuba tolo twalimala ddo ditabula libayo mu ddwaliro ebwayise wali eri ku kikubakedi okulira na tasiki supermarket kale katusooke tuve mu bulango bwa bakama baffe tukomewo.